kibi nnyo obulamu bw'ensi bwe butyo. Omuvubuka ono ye King Fa muyimbi, abasinga mwamanyira ku kayimba eya ereka kokonyo era ere akokonyo, nayimba n'akalala nse no nze ne maama yatwawula, muli ndowooza nandibadde kumpi awo w'oli, nonderangamu n'enkola ekyejo. Bafaani be bangi mumumanyi, yafunye accident era ng'ali mu kiriniki esangibwa Masanafu, awo bw'abadde agezaako olwanira n'obulamu. Bangi batandise dda okumubika era ebifaananyi bibadde bitambula ku social media, rest in peace. N'ensalawo neetuukireko ku ddwaliro waali nfune ekituufu. Abazira kisaba mudduukiridde mwebale. Ennamba ya King Fa eriyo yandisobodde omutaasaako eri 0750 1410, esembyayo 12 eri mu mannya ga yawe ye mwennyini, ya mukyala we yagirina bali bonna mu ddwaliro. So ebizibu by'ensi bwe bityo, leero ayinza oba King Fa, enkya ayinza okuba nze. So kantukeko munda wano tulabe. Abayo oyagala kufa nga tetunako endagaano yaffe, twali tugambye abaana ozaala asatu kati oyagala yalabira ennaku mu ddwaliro gy'otalabangako. Baranewe katusooke tulabe King Fa byabadde bitya, bikoze bitya. Nze bangambye ne ngamba omusajja ayagala kufa nga te. So olw'okwewala okuwogganira abalwadde abalala, twasazeewo tumufulumyeko ebweru ne netiwaka y'omu kiriniki mbi, ate nga twayagadde omukolerayoko ka live tulabe nga bafaani be bayinza omudduukirira omutaasaako mu mbeera eno, oba oli awo n'afuna akasente akagenda mu sikaani. Twebaza nnyo bonna abaamubeereddewo, abaamutaasa ku kkubo nga yakafuna akisidenti nga n'omumanya tebamumanyi, oba oli awo singa temwamudduukirira. Naffe tetwandimutuuseeko, mwebale omutima omulungi. Mukama abawe nnyo omukisa bannange. Obulamu bw'ensi si bwangu. Now you can imagine guy abadde nga ku siteegi n'abuuka n'akoma eri n'asanyusa abantu, kati waakusitula. Enewe namba y'essimu eri 0750 1410 12. Ini nemo zovu ya we. Alisigala mama kagwa keketo me. Banach. Yetali ngabali
kyuka na ye kwe to kyuka Umusana kakwake nkuba ketonye mama tachyuka Emi kwano jitu matira mumasanyu evizibu evijaba kyuka Mama tachyuka Halisigala mama Sigala mama kagwa keketonye Ngano luzungu talumanyi Hali sigala mama kagwa keketonye Nukumula kakumuba na kuswaza Tomwe gana bambi Hali sigala mama kagwa keketonye Yeah. Finally, King Fawo natwalibwa Nakasero okukeberebwa mu sikani balabe kizibu ky'ekituufu kye yafuna ku mutwe oluvannyuma lw'akabenje. Zino ze sente ze mumusondeddeko nga muyita ku live gye tukoze ku MTN ya King Shiba ya King Fa. Batadde mutaddeko emitwalo 17,215 eyatero emitwalo 26 eyatero ya mukyala wa King Fa emitwalo 15 Ivulini owe Dubai emitwalo 10 Mama Joke owe UK emitwalo 10 Jilukwago James Property Consultants emitwalo 10 cash omugatte de jibere emitwalo 8,815 Thank you for the blessing. God is blessing you so much. N'abantu mwenna abayamba King Fa we yafunira akabenje nga temumumanyi ne mumutuusa ku ddwaliro mwebale nnyo singa mwamuleka singa yafiire eyo. Enamba ya King Fa eri 0702-8825-83 eri mumanyaga Saidi omuzira kisa asobola okumugattirako konna k'olina. Njaga lo kusibu. Nyanza ike, nyanza ike. Na kuli omua, mpade cha mpade, mpade ulamu. Mula wanga mpade senta, wane tete jisi, nyinga mpade ulamu. Mnyongi do mkisobu, kuli mkatunda wa yagu mpade, mwa linyu, mwa yetera. Mkwanja, elomu ndiyo kuna mkutamu kugamba, uwa linyu, uwa yetera. Nyo, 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 nyanza. Amina, nyo, mkama kumkumire. Bote za fabantu science agamba nti awazivu kusatojja na yaka kukumuji kaba wazivu ngatera kasa yoyo katonda gwengamba akola mu masoka ebitasoboka katonda gwengamba kole ebitasoboka ne bisoboka big up on yourself mkunja tatera Big up on yourself, King Fa. Big up on yourself, Nchala King Fa. Big up on yourself, Abaho. Big up on yourself, everybody, Abado and Obambi. Big up on yourself, Mutu na ina ina ina. Akutemu sawo yeno tuyambako. Bambi, thank you so much. Lero wafe Nchalulu. Lero wa King Fa, Nchalu soro kwele uro mtu umulana Bambi. Tweyanzige Bambi. Tusimye nyo, big up on yourself. Na basigaddeyo bambi ngo badde toyina amukati naye ngo badde tolo kikole MTN soka ne MTN soka ne Airtel abasinga gye bakoze senyo 0702 enamba mu gikomenti nge wana mu giwandike nga we bagisoma so that buli muntu abagifuna gisome ngo lira loading 0702 musango 02 munana munana 25 Chinana musatu. Ereta? Saidi. Eya telu mujimaze mikwano tubawe MTN. Mujimaze obatu jiddemu omulundi gumu. Mujimaze obatu jiddemu omulundi gumu. Eya telu. Eya telu ziro musangu. Eri ziro musangu. Eri ziro musangu. Ziro munana. Ziro musangu ziro bili. Munana munana abiri mutanu baida wekanzire mu mbawene Airtel someyo
No, Andi kati wetuba wachitegeze no video je tugendo postinga. Ebera bajaba zibazi kya zibazi enabe bajisomulude. After 24 hours kati asomeno ye chali. Nsome yo yo. Let me for the reading kati wanikukana. Andi bade njijewo. Let me for the reading of the trying. Omukunja atasera. The number jendio kusoma tata. 0 7 Didem. 0 7 0 0 7 0 2 Nana munana. 25 23 What do you need? It's the number Didem. Kashi. God blessing you so much. Sebu kunyata sera siri mugaga sebu. Mpuli langa sena. Sina puka mugaga sebu. Omukunja. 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 Johan wa Bobby Wine ya Gambi batuwe eyatero yomulwadde abamu tutusereti. Kati oke. By the way, kanzi. Ziremu mbawene ea teiro. Someyo. No. Nenda someyo. Andi kati wetuba wachitegeze no video je tugendo postinga. Ebera bajaba zibazi kya zibazi enabe bajisomulude. After 24 hours. Kati ya someno ye chali. Nsomeyo yo. Let me for the reading kati wanikukana. Andi bade njijewo. Let me for the reading of the trying. Kunja tatera. Big up on yourself, King Fa. Big up on yourself, Nchara King Fa. Big up on yourself, Abaho. Big up on yourself, everybody. Abado Anobambi. Big up on yourself, Mutu 999. Akutemu nsawo yeno tuyambako. Bambi, thank you so much. Lero wafe encharuru. Lero wa King Fa, encharu soro kwe lero mtu omulala Bambi. Tweyanzige Bambi. Tusimye nyo. Big up on yourself. Na basigaddeyo Bambi ngo badde toyina amukati naye ngo badde tolo kikola enkya. Omukunja tasera Bambi badde nsaba ennamba ezo ozisome emirundi musanvu ngosoma Airtel n'osoma MTN n'osoma Airtel n'osoma MTN asooteka kenkya okwosa enkya olwo olunaku oluddako. Nyamani nze ngenze bwana. Ennamba bagenda sigala bagifuna. Kale, aba TikTok okatuba sibule. God blessing you, thank you so much for the doing. Mikwano jafa balungi, I am so excited yokubate gezanti. Aba vise King Fant ya food day, tana famu sanze kuchitanda anga achari mulamu. Lukwa kwa jimu si property consultant, tuwe yanzi za nyo, obuyambi wosi indi sebu unobumutu seko. Okusasiro okunji, kukiro kuyambo okutono. Nsaba mikwano jafe mbladi wafagenda musikani nakasero balabe buzibu chio watu use kumudwe enamba yeye simu elifani wa murungi nasobolo vako kumukwasi zako eli 0750 0 0 kuminanya kuminabili esembi ayo kuminabili elimo manyaga Hasani yawe ono ye King Fa lukwa gakugambye nywa yo kasoda obulamu banange tanafa mwebale nnyo mwena tumuyambeko Bambi muganda wafe views ya derizi banyingi saba views ezo tuyambeko kubanga yali wafe mwana aterere. God blessing you.